yenza ate kyogamba kiki tulaba okyuse taata just ingerawo bimanyi toyina kubeera ku bbala limu oba olina okukyusaamuko emyaka gikyuka buli kimu kigenda mu maaso kati tuli mu myaka gya kulya ssente gya kunyumirwa bulamu gya kukola bye twagala dreads nali nno nzirina kuva dda nga sinatandika kuyimba naye bwe natandika okuyimba memba nga natandika style ya band music ne baŋŋamba sirina kuba nazo so nenzisalako naye time yatuuse ne ŋŋamba kale ate guno mulembe gw'abavubuka ne ŋŋamba ate sinaba kukaddiwa nnyo naye nga akanteekeyo ekiviri kyange buto ogamba wamusalako ngoze mu band music wamuvuddemu mwendi nnyo enwe mwanje the band artist owakabi kati olaba abagizi ba band music ab'ennaku zino kati ate balalamu kitegeera si be bali ab'edda kati ate balalamuuko beetaaga okubeera nga at least obafaananamuuko twayinza okwebuuza munnange mabegako twalaba omukulu omwana Pius nga bamugonnomoddeko kibbasala ate ne tumulabako awo ng'alinga azzeemu okusoma kati taata tubula eki ekiriwo basale asomera wa kiri kitya omwana yafuna mikwano gye abalala oluvannyuma lw'okuba nti nno nze wange nali mukakanya ebyokusoma ate omusajja wattu ndowooza ali talina watandikira kubanga ate okuba teyafunira ddala musingi kuva mu ntandikwa nga tamanyi yadde oba tugeze ne leeta nti oba eno leeta P kukyegera so ndowooza bwe yabeerangaawo ng'akubyamu akafaananyi okugenda ku ssomero nalaba nga tebijja kusoboka n'afuna mikwano gye emirala so ankubirako twogera naye simanyi bulungi oba asoma oba tasoma basale yakuyitibwako wa balamu tyagimu ebintu ebyo weetaaga ogenda obibuuza era mukulu balamu naye abimanyi weetaaga ogenda omubuuze balamu gundi basaye teyali yakiwaani naye ate era nga omanyi nti alabirira abantu bangi nnyo mu ggwanga so yali tasobola kukwata mudiri gwa ssente gwali gwetaagisa kuzza mwana oyo ku ssomero naye bannange ate ebintu bya Grace Kan ekirungi bibeera mu mataala buli kadde era singa nti nze naye tuba twekwasaganya wandibadde okimanya okitegeera so ebyo babyogera boogezi ndowooza olw'ensonga nti twali tutera okubeera ab'omukwano ndowooza kyebava boogera bwe batyo but right now ndwawo mulaba si kuba kyensi eno ensi munnange nga bwogiraba buli omu emuvuga emuzalu lwe so envuga enziza byange naye mutwala bibye Grace Kan kyensobola omugamba nti teevuganye speed bambe agezeeko okumanya nti buli mbeera yonna omuntu gy'obeeramu eggwa tabanako ti omanyi waliwo embeera gy'obeeramu omuntu n'otya ate wakati mu kutya ate n'oyongera n'okyankalanya bukyankalanya so yeetaaga akkiriza embeera mwali agende mpola mpola ffenna twali tubaddeko okwo mu embeera naye era tetwevuganga nnyo speed